Yes, PROJOURN Media at Matu Olnako Olegulo, ye Omukulu Bobi Wine, Eranga Bulijjo atasiba zikweya chadachi yavuddeyo na yambalira Jeno Yoweri Tibwabura Museveni, kunsonga at Matu eyokufuga egwanga mu ngeri eya gadibenga lye eranga mumbere no yavuddeyo na gamba nti obwavu essaawa zino BanaUganda bonna bwe experiencinga bwavu bwakubeera nga Jeno Museveni aina akakundi k'abantu be atemwa tuye beyateka mu section ebanga bebamu kubafuna omusimbi ate ne bagu neutralizinga okusobola okubanga tegutuuka mu BanaUganda. Nagamba watunulira ensonga ezenjawulo ezize affecting abantu omuli ne corruption naye nga ate abasinga okubeera corrupt bebano abasajja bali mu big wings mu government y'omukulu Jeno Museveni naye ate tekuli n'omuteeka gwe likwata. Nagamba mwalabye ensonga z'amabaati ate motu bebakutte ate towulira muna linya liyabano ate abakulu bano betuwa ulirako esawe zonga bata ndiso kwe gana oli minister kasaidi ya vaina gama mabati ya gekanga galimu compound ye ebi ntubinji ebi ze bibao na ye Bobi Wine ye ya gambi dedalanti ekitufu chidi nti BanaUganda nabo baganye okwerwa na kolwe nsonga nti egwanga eri ya Uganda ligaga ngabo chiulira edanga te mwatu ebyobugaga lina bingi naye abantu bali mu mbeera mbi bali mu bwavu cost of living ate mwatu yo eri waggulu naye naffe twetuddeko wetu zi fenga abakulembeze babantu twewaddeyo oyuwawo omubiri era tukoze buli ekisoboka naye ate BanaUganda bo baganye okuva gye bali otunuulira eggwanga erya Kenya corporation gye bakwesezza ate mwatu ogenda ku nguddo okwekalakaasa olw'ebintu okubeera ebya bei onyizo gamba singa na Uganda egezako okudipikinge chintu ngecho onyizo kweka ngangate at least mwatutu onyizo kubako uwetutuka. PROJOURN Media bigambo byabadde bya Bobi Wine olunako olwegulo.